Balabisa nyonze waswa Emmanuel mulimu tya mwebale nyonga mutugoberera mujye baleko mwebale kubera yo abagende bweru ba made okwenda passport obato ina passport kubyesi ogitula becho kola ngatonge nango Saudi nene obalogenze ko mu Oman Jordan yangu tuogere bidako enamba ngesi mu screen ebera wansi nabagala passport bane temina passport which may not temina passport chimanya temina passport abagala new applicants yatafuna ngako renewal yafuna zileza gwako ezili damaged kuba kada kanjo kuandika passport yo oyo na iwalu abazibuza ababe batufuka muko neta fa ku bio data page yafirawo mustegele utwa ko lenda naso myaka gulo ngabagama anti abana yuganda abaina passport bawira kakande really kyechane unisize enaita tuwera kakade era ndimusaje nangamba tiramanyi mukasogwazo bana yuganda so munye mufune passport tulabe chidako walabe katambi ko mwana ono omuto ono emyaka oba myaka ena omubbi omubbi Sengwe. Yuganda wetu use. Ikono me. Atoma na geta na kampereza kakariko taito. Omwana mamuku tap. Omwana omubbi. Kwa mwese. Aide mambuze uzo kupolisi. Ngabitam. Ngabitam. Bali babiri. Banga amba konkona. Oh. Fumiti liza amu. Ima kande sebubi. Akokoka video. Kande se siri bulungi. Naye ekyo nja kukizza ku bazadde nga bulijjo wegamba nti nze buli ekikwatagana n'omwana kizza ku muzadde Emma utumandi wange ne ku myaka gyegyena gyayina simanyi okuleka nga nze ndi mubbi era bazadde b'omwana oyo betweta bokusooka okukwata bakola mukono mukono kuba utumandi wange ku myaka ena simanyi Emma bw'ojja n'omunsaba buli kiro ku ssaawa ttaano mugende mutambule n'ongamba nti tugende tutambule munaye buli lunaku buli kiro ku ssaawa ttaano awo nkuyita ntya kati yo omwana taata w'omwana ne mama w'omwana bedakuba kiboko nayika kuliko yake Nayagenda n'omwana watuka ku mulyango namusindikane nga n'agafubuka g'aba nago cause abaana babato beesiga nnyo bazadde baabwe womugamba nti konkonaawo nga gwe muzadde we kimwanguyira okonkonaawo naye kati emanzi omwana neighbor sirina bwe mukwata it takes time to convince that child n'omugamba nti hawa jangu tugende genda okonkone wali wa mama Sara nga ndi neighbor bu neighbor kale oba muntu gwatamanyi kubazadde w'omwana oyo kuliko omubbi naye ensinga etabuse ikonome abantu batuyiya buli kanaku ensi tugiyiye tuyiya naye abantu omwana omusirikira ati genda okunkone obagambe bangobye waki akavidiyo kamumezezza n'olutiko ajja nakufumiriza ng'oli wake eyo omwana za kukonkonya toto ate engeri eddoboozi gye liritoye olina okuggulawo kozi kyenkakasa nti omwana oyo emboozi y'okumusibira ebweru taginyumyanga waggale akonkona abeeno kati eddoboozi eryo etto lye liguzaawo abantu be babba kati we bamuggulira aba akyanyumya emboozi ababbi ne bakola ki nebazingako naye ekifaananyi omwana oyo kyafunye nze kyensinga okweraliikirira omwana oyo tagenda kufuka kulimi no already kulimi bakulimi no lisiti bali bennyini bakaliba kuba kati ku myaka ena waba ali ku seri konkone ennyumba ku myaka 12 ajja kuba armed robber ajja kuba kwata muntu awo tugenda ku myaka ana ajja kuba mbuyekera Ngayekera gavumenti. Mwana kwiriba gavumenti ndawo. Ndera ne kobuyekera nga myaka ena. Webale nyo kuba bwe wenyini obuyekera bakonkona ne bakuguza awo ne bakuwamba. Kati ha? Engeri jo tuli domwana nga yogera nga amukunya ba police. Facial expression ekuwa deki. Echoka muvumu. Yagumadda. Kuba byogere nokutenda tya. Ya dede do bozili kankana ngo muto. Naye kati emanze kuba gomanyi enti aje enti amu police nga bakutte nyiza n'okulemwa okunnyonnyola kye bambuuza yes naye omwana muvumu nnyo nti ayimiridde wali abasajja abali mu uniform nkakasa kuliko n'abayine mundu n'ayogera ebigambo ebyo ku myaka ena
Fabana bafabe myaka ena bwagaana okukola ekintu omuganga ngenda kutwala ku poliisi. Naye ye ku myaka ena ali ku poliisi annyonnyola emboozi. Oyo alibadde ku myaka ena akaaba amaziga waati nga talina na kigambo kiyinza mmuvaamu. Kitegeeza tabbye leero amaze ebbanga. Kati omutima gwe gwakola ki? Gw'omwana amale ebbanga ow'emyaka ena ng'abeera ebweru ekiro paka ku makya. Tebeza obulamu gw'obeerako ebweru essaawa bbiri n'owulira nga onnyogoze naye ye abeera ebweru bamutambuza ddo tuddo akonkona babbe kati oyo akyali muntu. Bwebatwala emisinde nga naye adduka. Baketika ku mugongo. Nerokoya. Ekitegedde bulungi nnyo. Awo wetuli nsonga za mwana mu myaka ena mubbi. Yes, kati omwana oyo. Onaye nga kumusango si kusalira mwana oyo. Tagwina. Just yewe namutunuulidde, natunuuliza obuvumu bwa, natunuulidde nga ku myaka gye egyena. Oba yetaaga bamuggye ku bazadde be. Tumuteekewo. Mu rehabilitation centers. Because he can change. He can change. Akyali muto. Simanyi oba agenda ne ku ssomero. Wakati we waba asoma. Simanyi apeni. Ebyokulya mu container. Ayo kubanga abirisa mpaka. Okitegeera. Kati oyo mwana asobola omumma peni yo. Tolina. Tusobola. Era gy'asomera bato banne simanyi. Nyagaanye following up story eno. Ngendeko omwana oyo gy'asomera oba asoma. Ndabe bato banne bamwogerako ki. Mwana yayogedde olaba nabasajja b'emmundu be bakwata n'emmundu we boogera nga poliisi ebakutte. Nannyonnyola buli kimu. Yabinnyonnyodde emboozi ku mboozi. N'abakakasa. Naye bazadde bannange bw'oba oli mubbi batugamba tuyigirize abaana emirimu gye tukola. Naye ogwe mukono mu kkooti guleke. Naye ogw'omubbi. Ogw'omubbi toguyigiriza. Toguyigiriza mwana. Akatuba akunyumidde nnyo. Zenna akalabye. Mali omwana yambazeemu akategeera. Yes, naye Emma abazadde batukuutira nnyo twala omwana w'okolera alabe gy'ojja ssente w'ololo. Naye bazadde bannange abakola emirimu egitali mirambulukufu ng'ogwo ogw'obubbi abaana mbalekete mbatwalayo. Tandikawo omudaala gw'ennyaanya kw'oba omuteeka. Kale ye amanye nti ssente muzijja ku ki? Gwe ng'ekiro ogenda n'okola akuza maama okola kinti anti wemba wali nfumba tonninnyira. Mutonninnyira tomutwalayo. Muleke mulage omudaala amanye nti w'okolera. Omwana oyo mumukuzizza bubi nnyo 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 ate leero abba banneiba naye nti ajja kubba mmwe ate mmwe tajja kubabba ajja kubatta. Kubatta buse. Yes, ajja kubatta olulala muganda we kubanga kye mmanyi balinamu abatali babbi ajja kufuna ssente oba gaggawale ku bakulu mu famire ajja kutta bantu bammwe n'olw'ensonga eyo bazadde b'omwana oyo sijjukira n'amannya gaabwe naye yagoogedde. Bambi mbegayirira nnyo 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 oba omwana oyo abalemeredde mufune we mmuteeka oba muleke ku poliisi ejja kufuna we mmuteeka. Gavumenti emusigaza. We banaamuddizaamu empisa naye eyo ensigo gye baamusigamu mbi nnyo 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 ekisookera ekisembayo. Muto Emma. Muto. Kibi nnyo. Bane tukyali ku waso Emma YouTube channel subscribe ngo tugoberere ndina anti Asha na Chitende sister wange. Tugeze mwana tunyumyamuko ku bintu bitambula mu ggwanga. Katuveko ku nsonga z'abaana. Tugendeko wano ku nsonga za relationship. Katujinyumyemuko ne gye gwera.